Chikumi Kawomoza Billy Galaxy Farmer Firestorm Koli Endine John Kenny Luchamuzi man John Kenny mudachike mubiri amanya gangi the John Kenny Luchamuzi man yariko member of parliament Walubaga South ate nga kati the president w'ekibiina kye bayita Conservative Party kibiina ekirwanirira oba ekyatandikibwawo kulwanirira obwakabaka obukama kyabazinga okuzaawo enfuga ya federo okulwanirira omuntu omunaku wa bulijjo bw'abanga ali ku kibanja ky'omuntu abenga naye atekebwamu respect ekibiina kyo mulonda ddi ng'onyanguyidde nnyo CBA sinajimara ndi munamateeka era nga mukika kwange mu parliament ndowooza mwe munasingira okumanyika ndi omu ku batono abafuna omudaali gwa zaabo mu kuteesa ate era mu parliament naliko vice chairman wa Natural Resources Committee nayisa amateeka mangi agawerako zinagoba DDT n'okugaana specials akazibu okufuuyira ekiddo n'obutwa bwembanga mbimenye CV nene ddala ate waliwo muganda wange kyayogedde kinsanyusiza ye sports person ateera nina ayinavuga emmotoka z'empaka 2009 ndowooza zigazi eza gogolo z'empaka zennyini mu myaka gy'emmeka egyo 2009 wawangula Entebbe mmotoka 35 yali wabimu wagezaako katoosembe Chikumi Kawomoza Billy Galaxy kusemba mu by'emmotoka Chikumi Kawomoza Billy Galaxy Farmer Firestorm mukola olunaku olwaleero nga gavumenti abagenyi bawulidde benkuleetedde njasa biggo mu byobufuzi by'eggwanga Uganda. Tugenda kwogera ku nsonga y'okutondawo constituency empya. Wesiŋŋanya nti parliament bwetwogera yayisiza constituency 46 empya. Omwaka 2020 tagenda omwala okulonda nga wetwogera tulina abaka ba parliament abasukka mu 5 nga ku bo kuliko abalondeddwa okuva nga wono gamba nti nno okedde ku makya tulina olonda abavubuka abaliko obulemu abakadde babayisiza abe nga balondebwa nga parliament erina more than 500 MPs wetunatuukira omwaka 2020 tuvudde mu kulonda. Twagala okumanya nti okutondawo constituency empya ffe nga abantu gye tuli eno zituyamba tutya bwe ziyisibwa omuntu wa bulijjo zinenge gye zituusa obuweereza gyali obuweereza abufiiringa nga parliament eziyisizza mu kuyisa parliament nga bulijjo wabawo okusika omuguwa ne ku mulundi guno wabaddeyo okusika omuguwa nga bayisa constituency empya era ng'omubaka wa Kampala Central Mohamed Nsirika wabaddeyo okusika omuguwa okw'amaanyi. Ezimu ku nsonga ze baakonyeko nga bagamba nti tewali bwenkanya mu kuyisa constituency empya ebitunuulirwa si birungi era mu kusika omuguwa okwo twakuliddeyo akadoboozi katini nnyo nga speaker parliament agezaako okukakkanya embeera mu parliament. The amount of money the people in Kampala contribute is a lot. Let us justify with equity. Do not escape equity using loopholes. Omukisa munene nnyo bannayuganda gwe balina okututaasa embeera eyo gye muwulira bulina ku parliament y'eggwanga. Tumaze emyaka 5 nga kumpi buli teeka tuliyisa mu kusika omuguwa ogw'amaanyi ng'abantu abalina okulaba sensi mu ebyo bitina okuba nga biteesebwa ate tebagiraba. Netuuka akaseera nga parliament oluusi tusobola okukkiriziganya wamu ti kino tukikole bwe tuti ku lwa bulungi bwa bannayuganda. Naye ababaka ne batwalibwa mu State House, president n'abatiisa abalala ne babawa omusimbi ne batandika okukyusa olulimi. Tugenda okujja ku parliament nga tewali gwe bayinza kuwuliriza ne bobeera n'ensonga eza zaabu esobola okuyamba eggwanga ku nsonga eyo tebasobola kuwuliriza kusobola kukkiriza kyekiba kikola oba kyekiba kigenda maaso. Kyova olaba wabaddewo akavuyo nga bayisa constituency ezo nti ensonga ya Honorable Nsereko era ffenna tugyogerako nti constituency ezirina okuba nga zisalibwamu mu mateeka ate si ze basalamu olw'ensonga nti President Museveni atula eri n'abasajja be ne bapimapimamu. For example, Makindye West n'abalonzi 16,000 kati emitwalo egyo 16 gyayitawo dda mu mitwalo egirina okusalibwamu constituency. Oba oliawo wali baddewo ne constituency kumpi nga 3 oba 4 nga ziri mu constituency emu. Kyekimu kyekiri mu Kampala Central, kyekiri mu Kira municipality, kyekiri mu Nansana municipality, ate era ne mu Busiro wa muganda wange Segona. So olw'okuba
mwami Museveni amanyi bulungi nti singa bazisalamu ezo era ababaka abagenda okuyitawo mu ebyo bitundu tebajja kuba babe, ejja kuba nnamba eyeyongedde kubawakanya gavumenti ye n'okwongera amaloboozi ag'omwanguka amakambwe ennyo eri gavumenti mu palamenti y'eggwanga ye kyatayagala. Kyova olaba nti bw'aba asalamu priority agitadde nnyo ku ezo constituency ate ezabadde ezirimu abantu abatono ate era nga zize amanyi bulungi nti abagenda okuyitamu bagenda kuba bantu be. Kino kintu kyakugaba mirimu nakuŋŋaanya bantu be kubaako ngabana gyagenda abagabanya. Abanegotiatinga constituency ezo mu Uganda, muntu ava wano n'agenda n'akola omukwano ku pulezidenti w'eggwanga n'amugamba mukulu nange ndeka mpitire wali ne bamuwa ne bamutemera. Kati we tugenda kujja mu palamenti okuteesa ku nsonga ng'ezo bw'owaayo ensonga nti bannange ky'omuntu akiikirira abantu bangi abamu oluusi eddoboozi lyabiyinza obutatuuka bulungi tutemeetememu tukole bwe tuti tebasobola kuwuliriza. Era kyova olaba nti akavuyo kaaliwo ku lunaku olwo. Akavuyo ako ke kaaliwo we twali tuwakanya pulezidenti Museveni okweyongeza ekisanja kino ng'ayita mu kawaayiro namba 120 bba. Mujjukira bulungi n'emigongo bagyasa ne batukuba emigga emiyitirivu abantu ne balemala, naye nga ye Museveni agamba ekirungi palamenti njirina ninamu abantu bange abajja okukkiriza byenkola ki byeŋŋamba. So kati kyova olaba nti tukubiriza nnyo abantu mu kaseera nga kano obuteerabira nsonga lwaki Uganda etambula bweti, nti palamenti eyo ekola ekintu kinene nnyo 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 mu kukyusa ebintu bingi mu palamenti mu ggwanga wano. Singa ebeera teri mikono gya pulezidenti w'eggwanga, naye egenda etya mikono gya pulezidenti w'eggwanga. Okulonda kuno okuliwo abantu batunuulidde ssente okusinga okutunuulira baani be tugenda okuteeka mu palamenti. Banaayogera eddoboozi lyaffe nga werize oba banaavumbeera omuntu n'atafaayo. Kati ebyalo eyo yonna yonna gy'ogenda owulira ewali obumyufu bw'ebibiina eby'enjawulo, nawulidde nti babayimiriza mu layini, omusajja n'aleeta singi 5,500 1,000 omuntu n'agamba kati ono ampadde 5 we ngenda okulonda. Enkya ajja kusaba ekkuba eddungi bagaana oddimuwa ate anenye ffe baalani abagenda mu maaso n'okuleeta ensonga zetuwulira nti zizimba eggwanga lyaffe, naye nga kijja lwa mbeera eyo bo bennyini be beetaddeko empingu bannayuganda. Honorable John Kyeru Kyamuzi the man. Yes, sir. Bw'otunga ebigenda mu maaso mu palamenti y'eggwanga mulimu okusika omuguwa aba constituency ziyisibwa buli lunaku. Gwe nga ayereko mu palamenti y'eggwanga oba gavumenti egeza okukola kino tuusa obuweereza ku bannansi bw'okiraba otya? First of all, ekiri mu Uganda ekyennyamiza emu ku nsi esingira ddala okubeeramu abantu nga mwe muli China ne Buyindi erina abantu abenkana biliyoni 1.2 billion people. Olya sewo ekikirira abantu nga 6 mu palamenti. Kati tugenda ffe mu bantu tugenda mu bantu 528 proportionally tuli luddawa. Akantu koplayinze abantu bonna ne bakawulira wekitibwa Kadaga ng'agezaako okukumakuma ababaka ba palamenti. Eyo ebadde nga sakasi ye yennyini owekitibwa Kadaga gwensaamu ekitiibwa alemesezza ababaka abo abangi okuteesa. Nze omu ku abo abaali bateesa mu palamenti eyo, era bwe njogera bwe nti mba nina kye ŋŋamba. Owulidde sakasi ng'eringa marketplace tagoberera rules of procedure. Bw'aba nga zedde decision amanyi nti no alina kuripootinga wa mukama we ng'ekintu kimaze okuyisibwamu. For example, sakasi ebaddewo nga ogulawo gundi programu eno nga mukulu Alan bw'ayogedde kumpi yaliwo nga bagezaako okukyusa ssemateeka ku age limit. Abantu nga Winnie-Kiza yali leader opposition tebamukkiriza kuteesa, abaka bangi tebabakkiriza kuteesa, n'eno sini yabaddewo wawulidde ensereko bwerwanako kumpi kwagala kugwa ddalu, naye nga kyagezaako okutegeeza nti otukoze bubi madamu, otukoze bubi totuwadde na chance kubaako kitwogera. Ekyaddiridde tiyawadde bantu chance kubaganya birowoozo ku kintu ekyabadde mu ddiiro, wabula ogamba we are going to vote. Voting aluddawo ogenda ku mwezi odduka ki? No, something must change. Report eraga nti ddala ebintu tebigenda bulungi mu palamenti y'eggwanga okuteesa ku binywa yafulumye nga bawobonera abantu abateeseza. Era ne bagamba nti ekyokusatu kimu kyokka kyekirabika ng'ekiteesa ku bantu abo bonna abali mu palamenti. Mbadde nsaba
kampumulemu katondo gwe nkomawo ompe lipooti eyo yafulumye egamba etya omutindo gwa parliament wetugamba nti nno gwogambye nti nno bawogana bwoganya ebiseera ebisinga obungi omutindo gwa parliament guyimirirewo gutya tunenye balonzi oba wetusindikayo gwe tebakola mulimu gwabwe wetukomawo tutandikiraawo agobererwa nga bagaziya tigafolowingibwa ekyokubiri njagala omubuuza obuweereza busobola okugaziyibwa okubeerawo nga tewali ssente okubugaziya nga tolina ssente ayanga amasente zijjafunika tewali ssente kyenjagala okujja mu ddiiro wetwogerera kaakati gavana wa bank of uganda yakyasanguzizza nti okusinziira ku bbanja ly'ensi yonna lye tuyina tetukyasobola kukkirizibwa kwewola threshold yaffe ey'okwewola esuuse 50% of the GDP. But we report. Until you part of the report. That is one point. Secondly, report mbadde njogera ku yalaze nti mu kuteesawo tekunaba kulungamizibwa bulungi kubanga abateesa bali onwe 1/3 kyakusatu kyokka ku bantu ba parliament bonna. Bwe tubaawo nga tuvuddewo tetuyinza kwerabira biasness yennyini mukulu Sewanyana yayogedde ku honorable. There is open biasness mu creation of constituencies. For example, creating the constituencies anamusanvu mu biseera by'okulonda kwennyini is it proper nga tuli mu kulonda election season process yamaze okutandika n'ogamba nti creating constituencies singa tulina parliamentary order entuufu Owekitiibwa Kadaga yandibadde kyakikola because we don't have a proper order of parliamentary practice bakola kye baagala. Rules of procedure are not followed. Ask Alan. Omukyala atula mu ntebe n'akola kyonna kyayagala. N'omusigire we tayagala muwa ntebe kubanga ayinza okugenda ewalala ate n'anyiza omukulu. Ekyo nga nkitadde wabbali. Njagala okutegeeza nti keesi gye ngenda okukozesa okusinziira ku report yegenda okulaga nti waliwo lack of fairness mu creation of constituencies. Sebeyi kitundu kye Sebeyi kirimu abantu 35,000 kina bamemba parliament 9. Kampala district erina abantu 3,000,000 erina bamemba parliament 9. Report jompa ya mwaka ki? The latest. Yes. Kimbadde njala okugamba nti order ya parliamentary practice ne bw'obanga ogitutte mu Commonwealth gye tulina obwa member but ruling out of our parliamentary practice or arrangement. Ebintu byonna bitambuzibwa nga bwe biri. Report yazzeemu neraga nti abantu abasinga obungi abali mu parliament they are there to attend babeerewo n'okulonda naye participatory action teriiwo baliyo jasi nti bagenzeeyo ekyokubiri ng'omuntu yayisaako ebiteeso ebiwera ndoza ne mukulu Sewanyana anjulira bw'anaagenda ku Hanzat tosobola nga member of parliament kuteesa exhaustively nga tuwakuwadde sufficient time 1 minute 2 minutes zikuyamba okuleeta a point eka nafunako omukisa okusendingibwa mu House of Commons mu Bungereza nentulako mu gallery nendaba omusajja omu gwe baali bayita Edward Heath aliko prime minister wa Bungereza yakozesa eddakiika 5 exhaustively nendaba nga house yonna agikutte mu ngalo nga at least olabira ddala nti eddakiika 5 bw'oba ozikozeseza obulungi osobola okubaako kyoyogera naye kiki ekyamagezi kyoyinza okwogera oluba wakatandika okukwata microphone 1 minute kyekiri mu parliament yaffe otunye omutindo gwa parliament gwe tulina mu ggwanga Uganda gwe gusaanidde ababaka betusindikayo omutindo gwabwe gwe gusaanidde ate gusaanidde mutindo tigusaanidde okay honorable naye tusobola bulungi ogutumbula for example okuttattana activities da political parties mu ggwanga kikosezza nnyo performance y'abamemba ba parliament nga sinawa honorable Sewanyana Muzindaalo nayogeddeko ne minister ya Fairo Magezi n'agamba nti bino byokutindawo constituency empya si bya bufuzi wabula singa abantu bavayo ne basaba ne bagamba nti bitwagala constituency empya bajja kugibawa kasita bayita mu process entuufu n'agamba nti ku nsonga ya Kampala Central n'ebitundu by'omenye teri yayavuddeyo officially n'asaba nga ngenda kuba omuzindaalo mbuulire nti bw'otumya omutindo gwa parliament ne bye muteesaayo
biyamba bitya munnayuganda aliko akulonda okugendayo bw'oba mukaba buli ddakiika nti nno parliament tuli batya n'abopposition yaffe tebiyitawo tugambe nti nno parliament tetukyagirinamu ssuubi kansooke nkuwa minisita Fayulu Magezi avunaanyizibwa ku gavumenti ey'ebitundutundu ate tukomewo tugende mu maaso. These constituencies or the counties are requested by the people. There is none of those we have seen which we have created at the ministry. They are all requested by the local government. So if the people through their councils pass a resolution and they fit within the criteria, the most important criterion is population. What we are doing is completely under the Constitution. The Constitution provides a formula which takes into account population. We call it the population quota. So in as long as the people of Uganda continue to produce, and given the formula given under the Constitution, you can expect more constituencies. This is not about politics or about expanding administration. It is simply what is given for effective representation. Firestorm Chikankane. Minisita Fayulu Magezi omuwulidde temuli byabufuzi nga njagala omuddemu ate nange muddemu ku nsonga eyo tugambazi ate era omulenzi kinakubuuziza ku mutindo gwa palamenti tugwemu essuubi fe abalonda esookera ddala amanyi Uganda terina gavumenti kyenjagala okutegeeza entuufu ebintu byonna mu Uganda mwami Museveni abisse buli kimu kyonna kirina kutandikira wuwe ate kiggwere wuwe ekyo Abannayuganda bakimanyi bulungi era kyekimu kye tuze tukola ki tugamba nti bannange mutukkirize buli omu yenna yenna atuwagire tuze eggwanga lyaffe mu mikono gyaffe nti akutereddewo paalamenti ate paalamenti gyatakkiriza kukola emirimu gyayo. Njagala okuwa ekyokulabirako juuzi tubadde wano mu bulwadde bwa covid nga paalamenti esalawo kino President Museveni asalawo kiri naye nga paalamenti weeri si kyekyo kyokka tugenze ne tuyisa amateeka mangi agaali badde gagezaako kuyamba bannayuganda. For example twagenda ne tuyisa etteeka ne tugamba nti ameeya wa municipality enna alina okuba nga atisti abugumizibwako atisti senior four ososola omukulu n'agamba nedda sijja ebyo biteekako muki mukono bwe yabizizaayo mu paalamenti n'ayita akakiiko ka paalamenti n'abaako byakakola kakomezaawo ebintu nga byawukanira ddala ku biri bye twasooka okuteesa nga paalamenti. Kugambye Uganda terina mukulembeze pulezidenti w'eggwanga yanenyezebwa kubanga nze Alan wonsindika mu paalamenti John Kendrams omusindika mu paalamenti atwala eddoboozi erisibutuka e Makindye erifubutuka e Lubaga era n'ayogera ebyo ebimutumiddwa ti ssebo twagala ekkubo ly'essalaama likolebwe mwe mulete ssente abazireese mutubuulire URM gundi finance mulina kisawo kyenkana ki ffe tugabanya emmeka mu Makindye West ne mutemaatema ne batwala ne mukola amakubo ne batwala ne mukola sewage line. Njagala okulaga nti okumanya tetulina gavumenti ssente ezayisibwa n'okukola kati nga sewage line yaffe wali eri ekiruddu ojjukira we nali ndigaddewo paka ne leero owa gavumenti ayimirira eno nti ettaka lyaffe ono naye owa national water n'agamba ssente twazifunye ekintu twakiguze ne batambulizaawo eggwanga mu kubulibuzaabuza obubuzaabuza buli ekirina okuteesebwa mu paalamenti naddala nga kikwata ku bukulembeze obulungi n'amateeka amalungi eri Uganda. Mwami Museveni ayagala abeere nga yakitaddeko stamp mu ngeri ey'enjawulo amateeka ge tulina okuyisa nga gakwata ye n'okutambuza gavumenti obulungi ate yayagala ageetegekere. So kyova olaba nti akolesa embeera eyo okukuba paalamenti agiteeka ku ttaka. Ate bannaffe bali abava mu kibiina ky'NRM ekintu ekyo tukibanyonyodde ebbanga ddene kabe ne sipiika yennyini baatukuba wano mu paalamenti y'eggwanga emiggo nga waali infact bwe yamala ofuluma bw'ati abasirikale ne bataking over naye nga ne geeti za paalamenti baabagulira bulungi ne bava mu ministry eri mu ofiisi ya president ne bayingira mu paalamenti kamera weeziri na buli kimu na buli kimu. Yavaayo nga wayise ebbanga lya myezi ena oba etaano n'agamba abajja mu paalamenti njagala kumanya ssebo ani yasindika abasirikale ne bajja mu paalamenti ne bakuba ababaka ba paalamenti naye nga gwe alina obuyinza ku paalamenti y'eggwanga. So kitegeeza nti eggwanga lye tulimu ggwanga ffu. Kale
John Kerry Chamuzamani mudakiki mu byasinagena mu kumbula minister muddemu kubanga ne minister byayogedde katono nnyo honorable ebbaluwa resolutions mu Kampala eziriwo ezisaba constituency mpitirivu ate siri abiseera bino nga tuli babaka ffe za biseera byaddanga bano bebakyali ababaka emyaka 10 egiyise olukiiko lwe Makindye division lwasaba dda constituency esaliweemu Makindye West emyaka 10 egiyise ab'Nakawa basaba Kampala Central yasaba nekawe ne ndoza zizo constituency 3 ezali zasaba olwa population nakati tikisoboka alimba abuzabuza akati ekisookera ddala mu ddiiro ate nga kikulu lwaki constituency zino zimeranga obutiko azimeza nze ndeeta siole yange azimeza omukulu ye president Yoweri Kaguta Museveni olw'okwagala popularity olw'ebiseera ebiwanvu ennyo byamaze mu bukulembeze nedda ssebo buli adaaga n'agamba njagala ng'agamba ati bwe naabamma bananyongerayo ekisanja ekirala point number abamu apima abasajja yeye yennyini olw'okuba nti nno ayagala obuyinza obutava mu ddiiro nga afuga eggwanga lino nga Mussolini kyava awuliriza buli kusaba kwonna okujja twali proper criteria that is number one. Proper criteria yetaagibwa ekyokubiri ate nga kikulu amateeka gennyini tigagobererwa gakwata ku bamemba ba parliament okuwongerayo oba okukikira parliament. For example, article 79(8) ya constitution egamba nti special interest groups muli abakyala abavubuka abadisabled abakozi UPDF buli myaka 10 bajja ku reviewinganga status quo oba basaanye bongerweyo ekiseera kubanga babateekawo ku test ya balancing representation. Ekintu ekyo parliament tefisanga yo yadde dakika emu okiteesaako exhaustively. Ekintu ekirala kyendowooza nga kikulu nnyo ng'ate kiddamu mukulu magezi simanyi oba byayogerako abitegeera tosobola kukulira ministry eyo ekwata ku local government nga tomaze kwetegereza demographical scale yeggwanga nga bweri. Uganda lyerimu ku mawanga agakula ennyo mu population globally era emanyiddwa ku speed ennyo. Kakati era okukula okwo bw'onoogendera ku criteria y'okukula kwa population ojja kwesanga mu parliament obiridinze ey'abantu 9. Is that suitable? Appropriate? Lastly, President Yoweri Kaguta Museveni mukama waffe ne magezi bafuneko ensonyi weewo twogerera kaakati eggwanga liri kunkanaga sente zaweddeyo mu ggwanika tewali sente esente kakati ezigenda okusasula abakozi omwezi gwa September balina zinoonya bunoonya kubanga neze bakozeseza okusasula August oba July ezisabiddwa nga zize ku bya COVID ate kati zikwataganya bintu birala. John Kerry Chamuzamani saako ne Alan Sewanyira omubaka wa Makindye eggwangafu njagala kubuuza ekyo kyenjagala mukkirize nti eggwangafu ate ali tawaali ye President Museveni kubanga yavaayo wano jjukira n'ayogera bulungi nti abannange temukwata mu ggwanika kujja mu ssente kuwa ababaka kugenda kuwonyaani njala ekyo which was good kubanga ffe abamu twali ssente ezo tetuzikutteko nazikwatako mu ngeri y'emu n'akwata obukadde 4 okubujja mu bajeti y'eggwanga ewatali resolution ziri zagoba zaliko minati yaki ya parliament kati akubye parliament agitadde wali terina buyinza n'akwata mu kitavu ky'eggwanga obukadde 8 naawe ababaka ba parliament abasukka 227 olw'okuba bamulwanirira ku biseera byatogikwatako ne bamuyamba akawaayiro akamukkiriza okusobola okunominatinga nga president. So kyenjagala okulaga nti ebintu abitta alaba omuntu asobola okujja n'akutta naye ng'olaba ate ne yeegaana. Sebo nyongereko information mukulu Alan kyayogedde kumanya nga kikulu nnyo. Bannayuganda bwe baba bakedde enkya ne banyiiga basobola okugenda mu constitution article 17 sabo article 1B of the constitution egamba nti president w'eggwanga singa anaagenderera ng'oggootaanya ebyenfuna mu ngeri gy'agigootanyizaamu basobola n'omugyamu obwesige. Just recently essente zaava ebweru nga ziprintingiddwa ne bagamba zino ziri excess titumanyi gye zaava naguno gujwa
titumanyi gye zaava era zagenda mu president's office. Wanyana mwayisiza parliament yayisize etteeka oba kambize resolution eyokwongezaho kuba abakadde mu parliament bafuna okukiikirirwa. Bw'otunya mu ggwanga Uganda abavubuka be basinga obungi tebalina mirimu. Ke kaseera n'okuba nga parliament ifuna abavubuka batukiikirira okweyongera ku obungi. Kubanga kyesinga kwewuunyisa nabadde mulako n'abantu nga bagamba nti olwedde parliament mulimu abakadde bangi. Mwayisiza etteeka okuyamba abakadde naye bamanyi ensonga ezinyiga abakadde. Naye abavubuka mu ggwanga bangi tebalina mirimu. Oza ke kaseera kubanga tufuna kuba MPs abavubuka abangi abakiikira mu parliament ya Uganda okubanga bagonjola ensonga y'ebbula ly'emirimu. Kati kankubuulire byo byenkugamba nti oli kyagambye nti bajjanga ku reviewinga balabo bakyetaagisa oba tekyetaagisa every after 10 years. We baali bateeka amateeka ago nga omuvubuka kizibu okufuna capacity efuuka omubaka wa parliament ng'ovuganya abantu abakuze ababaddewo sivi enkulu zibadde awo bakoze ne ku ssente ezikuba campaign. Olwaleero nze ndi muvubuka nayingira parliament eyo nga n'emyaka 29 Zaake honorable muvubuka Kampala wano Nsereko muvubuka kati ojja kutunuulira parliament eriwo kaakati nga tisiti erimu ebitundu by'abavubuka era ne ripooti eno omukulu gyayogedde yalaze nti parliament ebitundu 55 ku 100 bavubuka bagwa mu kategori y'abavubuka okusinziira bo we bakimanyi 35 and below at least by the time we bayingira mu parliament eyo. Kati olwaleero bw'otunuulira ebitundu ebisigaddeyo ebitundu 40 n'omusobi obakadde bantu bakulu. President w'eggwanga musajja mukulu wa myaka giringa eyo mu 70 n'omusobyo 75 n'omusobyo. Bw'otunuulira banne bwe bali ku cabinet abasinga obukulu abantu nga 25 bakulu bakadde. Bw'otunuulira parliament yennyini erimu abantu abakuze abasuka emyaka 65 bangi abamazeeyo ebisanja ebisatu. Kituufu naye bwe baba baleese nsonga ya bukulu nga kikwata ku bakadde kuba wansako yaabwe nga bamaze okula golooza mwami mukadde wange John Kenu Kyamuzi ayinza osirika era akiwagira era akiteekako ettaffaali ng'omuntu akuze ne bali basobola okukikola naye kati wano kikyagendereddwamu okukola kugezaako kufuula paalamenti kisekererwa kyakusaagasaaga kugiba gisuule wansi kubanga paalamenti eno agenze n'akisensinga nti bwebeera etambudde nga paalamenti bw'erina otambula mu kino ekisanja tulaze nnyo Pulezidenti Museveni nti mbutuufu paalamenti esobola okuyimirira awo ekintu ne kigaana ne kibeera stack nga bw'olaba kutogikwatako so kati agezaako okwongeramuko okuteekamu ku bantu be abakadde abawerako ate era ne constituency ziri empya zaataddemu okyagenda okulaba ng'ennamba y'abantu abapya bayongedde mu paalamenti ewera abantu 100. Era twakitegeddeko nga bakola ku research nti president ekyamukozesezza ekyo asuubira okukyusa constitution ayagala majority y'abantu bamuwagire abo baleesenga ebikongekonge asobole okufuna awatandikira kubanga ayagala mbu okwewonya okuddamu okufeesinga abantu mu kalulu ka bonna ajenga prime minister wa Bungereza bwajjanga prime minister nga tiyetaaga kulondebwa kasitaba nga yakulira ekibiina ekisinza ababaka mu parliament. Kitukomeka Omuzabiri Galaxy pamakakati ku nsonga ya constituency honorable Ken ne honorable Sewanyana nayogereko ni minister Matia Kasaija nga tukama nti no singo tekawo constituency nyingi sente zigina ku mpaka wa parliament omu osanga zane bali zikola ekintu ekira mu constituency n'okuyamba eggwanga wabula minister Kasaija yagambye nti bannayuganda n'okusinga dya mu Kampala muli bagagga bw'otunulira emmotoka ezimugula ebizimbe ebiyimuka boda eziri mu kibuga omukuba embaga bingi kamu katugende tulabe yatuwadde constituency minister jabalesebo obulamu bwa butya ono kyene Stephen ku Galaxy FM minister nze mbadde mbuuza implication eziri mu kuteekawo constituency empya mu ggwanga ku saidi y'ebyensimbi eryetya nti ensimbi ezigenda okutambuza abantu abo onoozifuna nze kutugira bulungi ate baliwa tuwandisaako omukono tujja kuzifuna minisita kigendeddwamu kunyunyunta abalonzi olowooza nedda baaba bamembers bamwe bakola bagenda mu parliament bagenda ne babateeseza emitwaluma n'okupasira ne babasakirayo mu gavumenti awakati mu mulimu gwa member wa parliament ekyokubiri kubasakira bintu mu gavumenti ng'okolagana ne baministers
Chobona abatalina impact mu kuvuga tubakuwana ba ministers. Tubakuwana ba ministers tosobola kufuna bintu. Kali minisa n'ekinaasembayo. Gwolowooza kigendeddwamu n'okubanga kiwa abantu mu ggwanga emirimu naye nga bannayuganda basigadde baavu. Nga tebayingiza bulungi ensimbi minisita. Sokoleke amamotoka n'amayumba sokoleke Kampala. Amamotoka ng'olaba ekibuga ky'omubiri ezende zigwawa. Minisita emmotoka z'abantu batono si bangi. Motoka eziri mu Kampala ozimanyi. Kakati okutambira na kashi mu mutangwa anze ndi musajja okutambira na kashi mu mudere ni musajja mukanga nnyo omanyi lwaki nimingi zange njagala mbiri kubira nga mpirira n'olinga bakisinga bagula nsula milioni 10 kirimwamu naye mumutulira kashi ebyokulamula nakuti obwavu bwawa nemugula mabatu muwasa abakazi mukola nti obwavu nkitegeera ndiwona ngambira omuntu w'omwavu omuntu w'omukyalo asula mu kayumba okiwulidde ak'essubi omugomala ng'omwavu. Minisita eggwanga leetaga constituency oba leetaga buweereza? Kaakati obuweereza obuyita mu ggulu olw'obuyitanga mu bbanga. Olwedde weeziri minisita ezimala. Ani akuwulidde? Kati minisita n'ekinaasembayo omubaka Muhammad Nsireko yagambye nti lwaki Kampala temugitemamuko ne Wakiso ng'essukiridde obunene ne mutundya ebifo ebirala. Firestorm kikankane bannannyini bizimbe ate nze bebansindise mbakole ki mbakwate muleete sente zaabwe so kitegeeza bibabina naye abantu abo ensonga zino babeera babyogera babimanyi byeboogera era bawuliza baffe ku radio eno babimanyi naye ensi bwe batyo bwe baagala okugiddukanya n'okugifuga nzijukira lumu wano juzi guno gwenyini omwaka mwezi gwa June wenyini Matia Kasaija yajja n'asoma bajeti y'eggwanga nga yeeyongeddemu essente eziwera kumpi trillion 45 yasuubiza okujja okubanga alambula n'azongera mu bajeti nga tamanyi omulimu gwa appropriation mulimu gwa parliament yegukola naye bwe yajja okusoma najja natandika okunyonyola ebitategerekeka nga tebikwatagana nga parliament erina okuyisa emiwendo egyo yayisa mirala ate onaasomya emirala mu budget so bwe batyo bebagezaako okufuga eggwanga mu ngeri y'ekifuulannenge ku bikokojjo kwe batwalira Uganda kyova olaba munnayuganda tumugamba nti omukisa bw'ogufuna okukyusa gavumenti tugende n'omutima gumu tusobole okukyusa gavumenti Uganda edde mu mikono gy'abannayuganda tutandike okubiraba nga tokyalangirwa kubanga oguze bodaboda nga munnayuganda okulaga obugagga bwo si kuba nti olina bodaboda muwasa anti wunagambye nti bannayuganda bagagga bawasizza mu bannayuganda bagagga baguze bodaboda pikipiki Uganda ne bwe yali nga terimu wadda ng'erimu busiisira ng'abantu bawasa kya butonde so toyinza kigamba nti kyekitufudde nti tuli bagagga nga kifuluma mu kamwa ka minisita omulamba toyinza kugamba nti ebizimbe mu Kampala bingi nga tutambula mu bibuga n'otunula ebizimbe nga biweza kilomita 35 okuva wotandikidde paka wogenda okutuuka nga wonna waliwo ebizimbe nze njala kugamba Honorable Kasaija looza tasaanaga kumuyita Honorable bannayuganda tibatondebwa kubonabona olw'okuba gavumenti ya NRM eremedde mu buyinza all the time tubonebone IMF ne World Bank zaalaze nti as a result of this COVID Uganda eri so much indebted buli mwaka okujja financial year tujja kuba tuluzinga billion ya dollar namba ku GDP obukitegeeza bwavu era mukulu Kasajja njagala ategeere nti emisolo gino gye batuteekako buli ddakiika gitukosa we're entitled to have some peace and enjoy our country oba abadde takimanyi President Museveni amakolero ge yeyagaliramu gagamba nti 4,000 now about 3/4 zidependinga ku raw material vebweru kati international trade yafudde including the China market and wuliriza obanga raw material esinga obungi ziva bweru ono functioning otya industrially ayogera ebyo birooto mpozi n'ekirala njagala okutegeeza abatuwuliriza nti okufa kwa international trade kibi nnyo kubanga Uganda ebadde tebalansingangako imports na export imports zezisinga obungi era imports zetubadde tufunamu ennyo ssente ku sales tax VAT stamp duties
wetwogerera kaakati eggwanga Uganda lyerimu ku mawanga agasingira ddala obwavu mu Africa. GDP ogirabye nti egenda esereba inka gundi indebtedness yeyongedde. Wetwogerera kaakati UPDF eya Uganda eri mu Somalia, eri mu Burundi, eri mu Eastern Congo, eri mu South Sudan, eri mu Equatorial Guinea, eri mu Central African Republic. Tukolayo ki lwaki bana Uganda temuzukuka netwerwanako mukulondo okujja musajja netubutika wansi netuona okubona buna kuno kwatusuddeko mpaka sawa bileze ekyo kine Steve ngakweta bakugwa benjawulo Honorable Anne Sewanyana njagala tunulire Honorable Kenny mumbulize ekibuzo kyogamba nti bulijjo mbale sikulabanga neke nkufunye leero uyo mubuze ekibuzo kyonna kyogamba kino nenda kwesunga dda kati mubuze ekibuzo banga dene tubadde tusavinga fenna mu people's government nga entity nga nange jininga minister wa bubuuka n'ebyemizannyo so siina nnyo kyensobola mubuuza kibuuzo okujjako era okwongera okukkirizaganya naye nti tulina okutwala obuyinza bw'eggwanga wandi muwagidde okudda mu parliament of course bw'aba akomyewo lwaki mba simuwagira bw'abazze tuba tulina okuba nga tukola ki nga tukwataganira ddala okudda mu parliament is a freedom. Ekibuzo ky'omubuuza tikiri appropriate kwanze kaakati Alan Sewanyana akimanyi why am coming as a force to add power and a force to the move to reform this country. Eno revolution eyokulwanyisa omusajja afuuse omnipotent dictator kumpi eringa third world war yetaaga abantu abali experience abakulu n'abato bakwasize wamu omusajja bamubuti ate bannayuganda tubanyonyola ekintu kino bakirabanga ekintu ekyokusaaga Uganda yayingira dictatorship oba twagala oba tetwagala kyova olaba obuuza ku parliament egootanye mu ngeri emu ojja kubuuza ku judiciary egootanye olwaleero munnayuganda takyafuna nsalawo ya kooti gye batasasulidde Stephen Mpozi n'ekirala kuwa information emu ku nsonga lwaki nkomawo sikwagala nnyo demand nene nnyo mu ggwanga. First of all ng'omuntu akyali omulamu wenafuna omudaali gwa zaabu ng'ate abavubuka bangi abagenda mu parliament betaaga some expertise from the man basobola okunywera mu kuteesa byewaleka okoze luli novaayo kati okomawo biki ebyalema byojjottereza ebyalema ekibiina kyange kya Conservative Party don't generalize me watuwuliriza twatandikawo ekibiina abatandikawo ekibiina ky'ebyobufuzi ekiyitibwa Conservative Party okulwanirira federal twagifunye netunatera ogifuna okulwanirira obwannannyini ku ttaka twabufunye abantu babondabonda okutegedde okulwanirira obwakabaka obukama obwakyabazinga kyekibiina kyaffe ekirina monopole ku Israel bw'oba olina omulala ayisobola okukikyanga scientifically omuleeterwa mu ddakiika 2 nga tumaliriza ng'ofundikira obubaka bw'obusembayo eri abantu b'amakindye bwesi n'eggwanga lonna twaliza wamu eggwanga okutwaliza wamu tulina okuba ku mulamu ogw'okukyusa obuyinza bw'eggwanga omwaka guno gwennyini tulina omukisa nga bannayuganda nti tulina bannayuganda abavuddeyo okulaba nti bajja okwesimba ku President Museveni nze kulwange ndowooza nti akaseera kano eggwanga limaze okulaga lyerudde naffe ffenna tulina okuteeka obuwagizi bwaffe okulaba nti asobola okuvuganya obulungi President Museveni ate nze nganze nkomerawo mu kibiina nkomawo nga munamakindi anti ekibiina ojja independent nja kujja independent ekikomeka omuzabiri Galaxy Farmer ebibiina obisudde tebikola bulungi kiki bikola naye n'ekibiina kyange kya DP ebigenda mu maaso mu kibiina omanyi kyejjagala okutegeeza Honorable John Ken Kyamuza kugambye nti balina ekibiina ekya CP kirina engeri gye kino otambuzaamu kyekyaffe kyatandikawo kibayita mazima n'obwenkanya so bwe tuba nga tubuliddwamu obwenkanya mu kibiina kyaffe tetujja kuva mu nnyumba yaffe waka ate tudduke mu nnyumba endala naye tujja kwegayira abali mu nnyumba eya neighbor batuyambeko tutereeze mukadde waffe alabika nti ebintu bitabuseeko kakongeddakiikeemu otegeeze eggwanga oba ogiwa obulimba bwali buyitingana oba bulimba simanyi nti oba oli awo nti essaawa yonna n'enkya kiba kisoboka nti oyingira FDC bayogera nti Honorable Sewanyana Lukwago Sako n'abalala mugenda ddembe lyange okugenda mu kibiina kyenjagala kubanga nekyendimu nze nakyetwalamu nyinza okusanga bakadde bange abaali bakyagala
nera nange nesigala nga Freedom of Association. nze nina club yange ya Manchester gye mpagira mutabani wange tagiwagira awagira timu ya Arsenal mpagira nnyo Juventus lwa Cristiano Ronaldo mutabani wange awagira Barcelona lwa Messi so naye twaka ebirowoozo ebya kibiina kya DP wadde nga bazadde na buli omu baali bawagira ekyo nange nakikakasa nti byemu ku bibiina ebyalwanira semateeka w'eggwanga so nembeera nga ndi memba waakyo okukivaamu eba decision nnene era gye mba nina okusooka okulowoolezaako okumala emyaka egiwerako so nkyali wa DP naye tulinamu ebizibu bye ndowooza nti tulina okulwana okulaba nga tutereezaamu kibiina kyaffe kitambule kifune obuyinza bw'eggwanga obubaka bwe busembayo mu ddakiika owange obusembayo okugamba ndi webale kumpa omukisa nezijjako okugalakise ate nesinkana n'emukwano gwange tuli bazinyi ffe njagala okutegeeza abantu bonna nti mukama bw'aba atuyambye ne twegatta wamu ab'opposition tusobola okukyusa gavumenti eno era njagala okukuba omulange eri abantu ab'opposition ab'enjawulo muleme kuvumaŋŋana we have a common destiny n'abo ababadde bagamba abo bajje batwegatteko bwe tuba nga tusazeewo okwegatta tuba ba partners buli omu asse mu munne ekitiibwa equal entities ekyokufuna a common presidential candidate kyetuluubirira bwe kigaana ne tugenda naye nga twagalana nga tukolagana bulungi kale neyanze gabadde kunalebo Ken Luchams Damani akomawo olubaga South 221 saako ne kunalebo Alan Siwanyana okugema Tinje West yagamba 221 abaddeko bakomyawo ku simu twogeddeko eyabadde mu sheno kubaddeko Ruth Nankabirwanga nampala wa government naye yokedde ku nsonga ya kutondawo constituency empya tubali ne minister wa BNC Matia Kasaija ngagamba nti na Uganda mulina ensimbi temina kubanga mukaba tubali ne Dafailo Magezi ngono ye ne minister wa government ez'ebitundu nga yokedde ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga saako n'okubanga mu kusooka twakulitira eddoboozi nga Kadaga Speaker Parliament nga lwamu ne Mohamed Nsiriko bagamba nti ebigenda mu maaso mu Parliament byalimu okusika omuguwa muteeka wa constituency empya 47 insigadde Kyeyune Stephen ate ku Sunday jinja kubango ekyabagenyi abalala balutesa ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga buli lwa Sunday kuba ku ssaawa mpaka ssaawa 2 ez'ekiro oba mu program Firestorm kikankane kwagaliza ekiro ekirungi Dito yaddako paka ssaawa 6 ez'ekiro tulaga tukube tovaako egenda okuddako